Popin Media. We just give glory to God. Thank you, Lord. Kayunga eno. Twenda Mudiobole. Twenda Mudiobole. Omalokole nti on behalf of the National Interplatform, the party I represented as council, on behalf of our colleague, our MP-elect Kayunga, first of all, congratulations, Honorable. We thank the judiciary for its effectiveness and efficiency in handling this matter. We are grateful that justice has been delivered. You cannot seek for a recount when you are number 4. Okuna abadde agala bamulangirire. Fe twesimbye emirundi mingi nga batubba nenga tusaba recount. Honorable yesimbye emirundi mingi bamubba. Naye nakakkana era olwaleero justice agifunye. Abantu be Kayunga bamulonze mu bungi ne kkooti etaddeko stamp negamba abeere gazetted. Alangibwe mu kyapa kya government nti ye member parliament elect. Oyo omwana oba ayagala agere mu kkooti for petition alindeko amanyi bano ba Jaden fit tuli ba food soldiers. Muntu obeera otyanga oli candidate naye nga tumanyi waje weesimbidde. Tumanyi she could not even explain to court nalondera wano. So ekyo kikulagira ddala omuntu gwe bapaatika ku bantu. Era nebaza abantu be Kayunga timwebale kulonda mwana wammwe. Thank you very much. I am certain she will serve you as you expect. Fenga National Platform tuliba first of all tuliba sanyufu olw'ensonga ya president. Eyo tetuli basanyufu. Tukyalinda okuzaako position eddako, we shall inform you. But temporarily tufika small happiness akamu naffe. Naye for the general picture we shall let you know as time comes by. Naye kkooti yawuliriza enkoza yaffe nti ensonga ze baleese zabadde zeekwasa obutagoberera amateeka ate ekirala nga ne DRA forms ze bataddemu mu mpaaba yaabwe eziri certified. So DRA forms tusaba kkooti eziggyeko ku mpaaba yaabwe era application dismissing. Kkooti yatuwadde lwaleero okuwa ensala yaayo era kkooti ekkiriziganyiza naffe nekola amazima n'obwenkanya negoba application eba omusango ogwo era neeragira electoral commission erangirire Honorable Nakwedde nga woman MP for Kayunga district. Tuterekere nya kanso Andrew Wabwezi.